olubala abakulira abalamuzi okutula mu kafo onaku olwegulo okunyola ensigo z'abalamuzi ate bategeeza nga bagenda okuwa kyenkomedde olunaku olw'enkyanirira emirimu gy'ekitongole ekiramuzi gikyasiŋŋamye. Tutuse ku kkooti eziri wabweru wa Kampala nga kkooti zikyagaddewo. Ku kkooti ensangi tusanzirike ku fulo wabula nga y'omuwa bya gavumenti enzigule era bali mu kukola. Ku kkooti e Nabweru abadde wagenda okubeera omusango gwa Pastor Lozias Bugingo ogwamugulwa ku lw'ebigambibwa nti ebikya Bayibuli naye abalamuzi bakiddi era nga tutegeddeko nga bagungiziddwa ebbanga eritali gere. Bo abasibe baleetiddwa ku kkooti newankubadde tewali mulamuzi n'omu. Kkooti eritawo abantu bangi bazze okulya emisango gyabwe gy'ebyokulonda naye nga nabo essuubi balina ttono nga Pulida Adam Kyomuhendo bw'annyonnyola. Emisango gino baagiwadde ennaku ebbanga ly'emabega empanvu ennyo. Tugamba kati tuzze leero abalamuzi tebannaba situbalaba weewaawo tubalinze bayinza okujja oba bayinza obutajja. Naye tukosa kubanga ne bakliyanti baffe emisango gyabwe tegibaki tegitambula bulungi. Ate ku kkooti enkulu ezimu nzigale era nga tewali mulamuzi akoze. Tutuse ku kkooti ya Mwangato nga nayo kyekimu ate ku Buganda Road abazze okulya emisango gyabwe bakunkumaliddwa wabweru wa kkooti abalala ne bakira munda. Bagambye nti abamubazze tebamanyi kukkiriddemu kano era nga mubafudde wala ne basaba gavumenti okukola ku nsonga zino mu bwangu. Ono Kasiru tayogera naye ayina omusango gwe naye ava wala sente taziyina ajja wano n'asanga kedi muka abalamuzi nga tamanyi abalamuzi gavumenti yandibongeddeko ku sente olw'okuba kwe kusinziira kwa gavumenti bano bwe batasala emisango bulungi kwe kulaba nga bano ba Kasiru babonaabona nga tebafuna bwenkanya olw'okuba balina sente be bafunamu. Josephine Sensenfuma yakusakidde Gulen ku Lwabukedde TV.